Anything Media. Esawa yona muna Uganda wakufuna esanyo naka mwenyu kutama oluvanyo lw'okubeera nti ebbanga libadde ddene oluvanyuma lw'okuba nti bannayuganda bangi babadde tebakyasobola kusobola kubanga tebe bafuna amasanyalaze ngate baakane nga basazeewo okubanga munnaye bakozesa katadooba n'amataala g'omikono ne kando naye kyaddaaki gavumenti esaze mu contract eya UMEME mu Uganda. Nyamuzi kwa lahaji abdunonu mnyamishafi kluanga Huga motagwe nari alimituni vikuange Njalo eneye Fik Media Tukutusaka mauli lego nugget watufunyege Tukutusaka kakati Olvanyo la president yu kakuta Museveni okuvayo na agama techama zimasama nyangeli chi UMEME je ya wevu amu contract kwa bageno jua contract nzeno bageno kutusaka evi wandiko ngabuli chimucha wededa na yemba kuchimanyira o na contract ntena jiba kubange iwa wevu sandi jikiriza kakati wajitu ukidechi sera weba toksinzea ku minister wa energy ama nyingidonga Sidronius Opolot mbata sobodo kuwela nga asara onaga anabuli ya badina Uganda lichama zimabagena kuwela nga weba tiyo baka anya okulaba nga bako mia contract ya UMEME juki nanti UMEME enono ebadde China ebanga paka bili abili mwe tano contract yayo jasolo kuwela nga ate esaini nga UMEME tigambi wambu yali eina yasaini nga ebanga ya ili wela ku ila weba tiyo aba UMEME basolo kuwela nga wafaini waga matisinga Uganda esara uwa berenga te bako miyao enkola gana ya wenavo bakusasulira okuwela nga babuli chinze contract ila esente mpitirifu. Honorable Opolot wata sodo kuweda nga gamba techa mazima UMEME badetu wala ensimbi mpitirifu nyonyo dala era ne banna Uganda nga bafuna amasanyalaze ku bei eri waguru ennyo era nga kakati bagala banna Uganda batandika okubeera nga bota amasanyalaze ku bei ensamusamu buli munna Uganda asobole okubeera nga naye aganyulwa mu maanyi g'amasanyalaze jukira nti amasanyalaze gano twalina hydroelectricity power naye tewali kitumanya waje yadda ebiseera ebyo twalina nga Uganda Electricity Board UEB naye wabuuza waje yadda tewali amanyi kakati UMEME yeyajjawo Uganda eyagala kubanga te yeddiza amasanyalaze gaayo ate esobola okubanga egawa banna Uganda ku bbeeyi ensamusamu omukama akunkomere ebyo nno biri wano mu ggwanga Uganda ebirala nabyo bijja tosoba program The Earthquake obunkenke olunaku lwakutaano egenda kubeera wali ku TikTok ate ku egenda kubeera live ku Facebook ate egenda ate kubeera nga kweri nnyo ku YouTube ku ssaawa zijja kuba mwenda ez'emisana ku lwomukaaga naye ate ku YouTube ku Facebook egenda kuba live saa bbiri olunaku lujja kubeera lwakutaano omukama akunkumire beera bulungi weeraba.